Mkulu oyo gobaita Benard nsubuga yakuba kayimba kokoulide mukyala mukulu mutaba ni nkulamira waliwo entisa ne nyimbe dala nyingi nyoza sobola kubatenga akuba omukulu ono yatufuddeko olunaku lwa jo eranga yafudde nga agenda kuweza emyaka 78 ejo bukulu gobaita Benard nsubuga Benard nsubuga wana mugwanga Uganda yomuko basajja abasokera dala mugwanga Uganda okuyimbirira filimu eranga kigambwa nti omukulu ono era yasobola okubatenga ayigiza n'omukulu gwebayita VJ Jingo okuyimbirira filimu kigambi bwera omukulu ono Benard nsubuga y'omuku bayimbi abasookera ddala okuvuga ku motoka oba obadde tokimanyi be basookera ddala naye ng'ekimuku byasobola okubatenga akola ebyenjawulo yaliko omusirikale omukulu ono lwakuba yadduka mu buddusi emboozi gyekuletedde ya mukulu ono bamuyita Benard nsubuga abakulu baji nyaba sodo kubate nga abangambako kumbozi ze waluo mkulu bamita ye korea abudu chikomeko waluo mkulu mzungu David utuwa waluo mkulu wechi nimiono matia kakumirize mzai matia kakumirize ambuli de kumbozi yo mkulu ono nenge mbozi ze zisobodo kubate nga ziba deza mulembe nyo omukulu ono gwe nkutegeeza bamuyita Benard nsubuga Benard nsubuga no abadde awangalira mu kibuga Kampala awe bayita aside ze busabala bamanye gangu awono wabadde asinga okubate nga awangalira mwaka gwali gwa 1999 mwezi gwali gwa 12 yazalibwa ekyaddondo omukulu ono era nga tata bali bamita Seruyinda atenga mama wenga bamitanga Maria Nakaze era nga mbufumbo bwabwe no mama wono obufumbo obutuku bavufuna mwaka gwa 1936 ebiseera ebyo byasobola okubatenga bitambula Benard nsubuga gwe nkutegeeza yali mwana wa kutaano mu kitaawe era nga ye mulenzi omukulu mu mbeera nga yasobola okubatenga etambula okusoma kwe yatandika okusoma mu mwaka gwa 1905 mugumu kusomera bayita Nabinene primary school okuva P1 paka P2 awono yaviira awo naye gata kusomera bayita Nabitalo primary school paka mu kiraasi eya P6 abajjukira ebiseera byedda P6 era nga primary wezaakomanga ku P6 awo n'oyingira junior mwaka 1958 ya yegata kujibaita junior secondary awo no side ze gayaza we yagenda namaliza ebigezo bya junior ebya junior ebigezo bikolya kwe bayita na miryango we yavire na miryango kwe kuyingira Makerere bwe yatuke Makerere no yasobola kwatenga asoma amateeka navayo nga kuguguse omukulu no yegatako ku police okuva mwaka 1980 mugumu paka mwaka 1970 mugumu gwe kutegeza ko bayita Benard nsubuga okutandika kuyimba agamba nti abantu abasobola kubate bamwoleza okuyimba oba be yegombanga kuliko mukulu ba mita Matia Kyakamala omujjukira Christopher Sebaduka Dominic Sentamu n'abala bangi nyo mukulu ono yasobola kubate ng'ekisawe ky'okuyimba tekyamwanguyira mu kutandika naye nga abakulu abo Christopher Sebaduka bamuyamba nnyo okubate nga ebintu abitandikira ddala nesobola kubate nga kyatambulira ddala omukulu ono gwe kutegeeza gwe bayita Benard nsubuga Benard nsubuga obulamu bwenge busobola okubatenga butambula yasobola okubatenga akuguka nnyo era nga omupoliisi yadduka yonna omupoliisi nga agamba nti ebintu abikoye yayagala kuddako mu ndongo era bwe yabeerako omupoliisi eyo yegatako waliwo omusajja omu Netherlands bamuyita Paul Kasimeka omukono yali ayina byakwasaganya era yatambulako mu nsi ez'enjawulo Benard nsubuga ngaako sijja bayita Belgium mu Spain Germany France n'endala nnyingi nnyo era nga bwekutegeezezza y'omuku basajja bano omusajja ono abamu ku basooka okwogerera firimu mu ggwanga Uganda y'omuku bannayuganda omuyimbi eyasookera ddala okuvuga ku mmotoka omukulu ono gwekutegeeza era yaliko maneja w'omuyimbi gwe bayita Fred Sebata mu myaka gya 1990 era y'omuku basajja abasookera ddala okukola ekibiina kye bayita kadongokamu bakiyita ekibiina ky'abayimbi ba kadongokamu ekyasookera ddala bakiyita Uganda picking guitarist mwaka 1990 paka mwaka 1970 mugumu era nga liko n'abakulu nga Paul Damulira Matia Kyakamala n'abala bangi nnyo awo ne baviira ku Uganda picking guitarist wekola mu gye bayita kadongokamu kalicho company ejja kutegeeza akabajijukira bulungi omukulu oyo era bagamba nti kuki abantu abayimba kadongokamu bano bali bebamu kubasookera ddala ng'ovudde ku bakulu bano nga bowulira nti eri wamala bebasookera ddala ba Fred Masagazi Bakyakamala kati ya emirembe gye batandikira ddala bebasobola okubate nga batandika nga bayimbira ku gye bayita rhythm guitar kebayita kadongokamu omukulu gwe bayita Michael kya omukulu gwe bayita Benard Kyakamala yatufuddeko olunaku lwa jera nga kigambwa nti omukulu ono
yasobola kubatenga okuyimba kwe yasobola kubatenga akasente yakayina era yabezanga we kibine echo kibaita Uganda picking guitarist yomukubali kubali bakolera mu government nga akasente bakayina mu era ekibine echo kutambula echa Uganda picking guitarist omukulu ono yabayamba nyo omukulu oyo gobaita benard nsubuga obuddo obu nomukulu gobaita matia kyakamala obuddo obu yali akola butabika hospital ngakola ngo musawo kubalode bemitwe era akasente naye yali akayina n'omukulu ono gwaita Benard Nsubuga era badda wangalira busabala omukulu ono era nga mukyala we bali bamuyita Grace Zawedde no kigamwa nti mwagwa 1977 yomuku bakyala abasookerwa ddala okutibwa abayekera ebiseera ebyo nenga kyejjukira ku mukulu ono era ku mbozi ze omukulu ono waliwo omukulu bamuyita Simon Carter Nsubuga myaka gya 1980 omukulu ono yali munnamawulire nga muwandiisi wa yalina olupapula lwawandika baluyita musizi yawandika emboozi nyingi nnyo weyaviira okuwandika emboozi kwe kuwandika oluyimba Simon Carter Nsubuga yawandika oluyimba nga luwana obote nga baluyita obote yekka kati omukulu ono Benard Nsubuga yali ategese ekivulu onono munywanyi we Simon Carter Nsubuga kwe kumusaba ajayimbe omukulu oyo kwe kujja ku stage n'akwatamu mpola n'abayimbira akayimba omukulu oyo ngayimba akayimbe nyimbe ziwana obote kubanga obuddo babajjukira magoje kumweda kinana obote yali akajjako Ssekabaka Edward Mutesa onono munnamawulire kwe kuwandika ate ngayimbe nyimba ezisusuuta omukulu gubayita obote awonno mu mbeera eyo abawagizi mu kivulu ekyo bakirabanga ekyokubayisaamu amaaso yali akava ku stage ng'afulumya ekikaali bawulira mawulire nga gatambula nga bagamba ate abadde ku stage omukulu bamuse era nga bamutta nga balekawo ekiwandiiko nga bagamba ssebo tusiimye nti obadde oli mukwano nnyo gw'obote naye tuwebuuza oli muganda ddala kyekiwandiiko kye baalekawo byemu ku ebyo bitonotono byenyinza okugamba ku mukulu ono gwayita Benard Nsubuga omukulu ono yatufuddeko olunaku lwajja okutegeezezzaako be bimu ku basajja abaasookera ddala omukulu gwayita Eli Wamala baatandikira be basooka mu kadongokamu mwaka 1952 tebakulimba nti waliwo omuyimbi omulala ono Eli Wamala ye yasookera ddala wadde nga ye mu kadongokamu tagamba nti oba mbu kadongokamu amuyimba yagamba nti wabafala kyova owulira nti ye yeyitanga Evergreen omukulu gwebayita Eli Wamala yomuku basookera ddala Christopher Sebaduka, Gerard Mukasa, Matia Kyakamala n'omukulu ono bamuyita Benard Nsubuga. Era omukulu ono Benard Nsubuga yakola kyamaanyi nnyo wakati mu kubannaffe bano okutandikawo ekibiina ekyo kyekutegeezezzaako kubanga obuddo obwayita buli obwasookera ddala nga tannakola bibiina abayimbi bakadongokamu baatwalibwanga minisitule gyebayita Minister of Culture na National Theatre ne Radio Uganda bye baali bakwasaganya abayimbi mu mbeera eyo era nga waliwo ekitongole kyebayita Uganda Music Censorship Board kino nno kyali kisunsula ennyimba ezigenda mu studio ng'okola oluyimba balina okubate nga bakusunsula biki byoyinza okubate ng'okola era bayamba nnyo abayimbi okubate nga bakola ebyenjawulo gwe kutegeezaako ye mukulu oyo gwe bayita Benard Nsubuga oyinza okuba wadde tomanyine ng'omukulu yatufuddeko olunaku lwajjo ngaweza emyaka egy'obukulu 78 musajja wa kadongo be bamu kubasookera ddala mu kisaawe kyakadongokamu ye mukulu oyo emboozi eyo inayambiddwako abakulu banyabyeko omukulu affude kikomeko yekolera omukulu jaja Matia Kakumirizi omukulu muzungu David webale kubatenga emboozi eno wasobodde okubatenga otugambe ebigambo mu nteekateeka yonna mukama akuddize omukulu ono baani abayinza okungamba ku mukulu ono.